nga strugglingira wano mwana. Nkulaga how patient I am and how disciplined I am and how I respected this lady's name. Nemberano nenebuzabuza nga munda bakula live wano nenga mbaga nti bane waliwo omuntu yatwala sente zange waliwo nenga simuogera mu bintu ebimu ebisinze okunyiga ebinume nnyo nze saagala muntu anjaya naye naata communicatinga obanga ndabanga omusiru kale njaya but communicate mbulira nti kale kiganye kankuweko half naye omukyali atuuka n'okunthreateninga tonteeka ku pressure on my money. My fucking money. Sente zange zinakuwa. Munange nga nkola ki? Nga nkoma we Uganda. Nga nkwata milioni 5. Ganzimuwa. Umutima mulungi. Nga tukola. Nga nzire waka. Nga mumanyi nti ni musajja mujagu bwembera mu bistruggle byange mu bichi struggle ya feno. Munange omukyalo namuwa sente by that time yali lubuto. Ne muwa sente. Ne mugane kansubire nti tujja kuyita mu bye tugoba. Nangamba kale ne samuteeka ku pressure. Kati mbana akamala okumuwa milioni 5. Ne communicating anoli omukyala. We bayita Ruth. Ne mugane nti momo muwadde milioni 5. Kubanga yangamba buli kye mukola kyonna every transaction at least making sure nti ontegeeza. Because ye mukyale yali agenda okunyambako nga asobola okunreceivinga wa Sweden. Munange mbana akamala bwe nti momo nga mpereza message ndoza wayita wena ku 2 oba 3 nanga nti kakati milioni 5 ezo tubadde twagalayo sente endala. Ne mubuuza sente meka jukira oyagala kugenda ate omuntu omwesize oshegera. Munange nga ngamba nti soko tuongereyo milioni 2 kati ensobi je nakola oli ate saa mugamba kubanga Ruth yangamba toddamu mu sente zo nazo napakanga pepa waka akoze eki awedde bwana mumaliza den tusoke kubanza nade muganda nti oyina milioni 5 kati nze ensobi saaje oli saa mugamba oyi ni ngamba kamuwe kubanga atise bamnyiganye ate muntu wa amanyi muntu wa media wano ense mutegeera nenkwata milioni endala 2 nenzi wa momo era nazo nazimuleeteraawo ewaka neziba milioni meka simusanvu nentuuza niya nenzira mu byange nze omuntu bwabanga agenda kunkolera omulimu nze simuteeka ku pressure bakomuredi nabeera wano kati time etuuka ate naye omulimu laba bwaguwa omuntu omula you cannot deal tosobola kuŋŋamba nakoze naawe omulimu ate gwe onsindike ku third client omuntu simumanyi naye gwe okutte omulimu kati ate ogutaddemu omuntu ow'okusatu ate gwe oyagala nkolagane naye kuki nze simumanyi. The only person I know is you. Gwe olina okuŋŋamba ekyokukola era gwe olina okundirectinga ngenda okulaba ate ampadde omuntu omulala nti yogera n'oyo neŋŋamba kati omuntu ngenda kwogera naye kuki kubanga simanyi kintu kyonna. Nentuuza niya omuntu oyo gwe yampa oba because katugambe nti yali lubuto teyasobola kola pepa wako oyo naye bakomuledi nze kambabuulire omwami gwe yampa omwami yandeetera pepa waka nga ne bw'oba tewasoma olabirawo nti yo pepa waka mukyamu. Nze buli kintu kye bampa bwe ba documentation I take time and I read. Omwami yo nga nsindikira ebipapula nga mbisoma kigambo ku kigambo kyenva nkwata essimu. By that time momo ndoza yali taliiko ndoza agenda muleeba nenonya the immediate person yali baawe Dax ne mugamba mukama wange waako ono mulabye naye nga mulimu ensobi nnyingi agamba atya muganda wange omugave kubanga I took time ne mukadde namutuuza nangamba naye Joy waako ono ebintu nga bifu ne mukubira essimu nakubira Dax ne mga ono waka mufunze sigenda agenda kwembase kuswalirayo because bank statement erinnya bali wandise bubi ate biseera ebisinga those are the things they look at. Nangamba kati nafuna omukisa gundi Dax kyava ngamba nti agenda tujja kulaba ekinavaayo naye ng'omutima gwange nkimanyi this is all wrong
Ne mugamba ne bwemba sitegera everything here is a mess. Amanya mafu. N'ebintu bye nyini tebya arranginga. Ne ngamba ne lwaki yakute ebintu byange nabikwasa omuntu omulala. Naye olwokuba nti nsayina kyakkola. Bakomredi nga ngenda ku embassy. Sina ku embassy awo bakolera interview awo ngeka mu kyawo. Nga ngenda. Bwe ntuuka awo ebiseera bisingana mu mmanya abagenzeekaawo. There is no way okujjako nga toli audible enough. There is no way you can fail a one-on-one interview. Era bwe natuukaawo abakyala nasanga abakyala ne muwe ebintu byange. Yambuuza ebibuuzo na bitono nnyo. Nanga ogenda wa ne mubuulira. Nangamba, do you mind giving okutubuulira ku account number you already nali njina mu mutwe nga ngitaddemu. Munnange ngangira. Naye omutima gwange nga nkimanyi. Kubanga nabisomamu ebintu bifu. Era amazima mbakakasanga antya Katonda. Bwe namala n'okumubuuza namubuuza nti naye nga time negenda kati nga nze nina okubuuza nti munnange kati ngende nkebereyo ngende nga tafa nayo. Naye nga sente zange amazo zitwala. Pepa wakagwe bankoledde nga ne bwobeera gw'osoloka abamaziga. Oli ajja kujjana nenyagambe nti kikati kankubuulire. Mu nsi muno toyinza kubeera mugezi wekka. And every fenna tufuna these challenges. Oli ajja kumbuuza lwaki Momo eyamunkwasa ali mukyala ali Sweden. Ate Momo yali atwala abantu by then yali atwala. Osegera. Nengenda baganda bange nenkola interview. Bwe nkola interview era nga bwe nakisuubira bwe kyali. Bwe baali bakomyawo pepezo nga baganya okuwa. Era byebintu byebimu baga nti ne babyogerako ngera bwe nali mbisuubira byennyini. Bigendo koma ne mujjukiza ne muga nti nakugamba nti this is wrong. Yadde sibimanyi nnyo naye kino nze nakirabirawo tebampa. I was denied the visa. Ne mubuuza ng'omuntu omutegeevu. Ne mubuuza kati what do we do next? Mbadde ndo sinabateerako kino. Mala okufiirwa visa bakomrade. Namala wano mu Uganda jukiro olina confusion yeyo. Sente zigenze. Everything is down. Bakomrade we bampambira. That is when I was kidnapped. You can imagine ngenze ne stress eyo bampambi. Bampambie. Bamaze okunyima visa namala wondoza ennaku ndoza zaali ezi. I was kidnapped. Kati jukiro ina stress ya visa, sente bazitutte, kati ate bakuwambye. Oshegera. Bakuwambye. Ngende eyo gye bantulugunyiza. Nga n'ebirowoozo ebyo mbina jukira nkalidde. Oweddeyo. Katonda laba bwansaasira. Nenga mu byonna nali ngeeyo nga bantulugunya nga bakola byonna nga ngamba nti wenviira waneeno. Momo ayina okumbuulira. Kikyazaako. Osegera. Katonda nansaasira bakomrade. Actually olunaku lwennyini we bampa ndoza wayitawo nga bakama nga tebanana kumpamba nayogera ne muganda wange yeekolera. Ne muga mwana. Banyimye. Tuba tukyayogera bwe tindoza wayitawo nakubanga mmeka bakomrade ne bampamba. Bwe bampamba nengenda ne serving ebyo ebiri eyo sagala byogerako because tebye bankola it is not part of the money I want. Katonda nansaasira bakomrade ne mumanja ne munda bajendi. Katonda nansaasira nemberanga mukomere eyo naye nga nze kinnuma. Momo no kunteeka mu budde buno kulwisaawo kola bintu byange yandibadde ngamba nti tosooka kuvaayo tumale okunfaaminga nensigala ku mulimu gwange. Kitegeera ekyokubiri obudde namugamba n'omugamba nti boyi ffe tuli wano naye abasajja batunoonya. Nagamba mbimanyi naye gundi kati bino mbatemerako butemezi. Naye buli kyenjogera wano okutya Katonda. Sina kyenfureminga, sina kyennimba, sina gwempayiriza. Kibadde kinsuuseeko bakomrade nga ngenda kwabika. Nengamba naye Mukama yampa abantu abasobola okuywana. Abasobola okunyamba. Bwe naamaliriza sitoore eno mwenna nga muli mikwano gyange munyambe nfune obwenkanya. I just need my money. I need my money. Natuuka n'ekiseera ne muga nti bwe ziba ziganye at least mpaako half. Kati biki ebindeetera okunyiiga ennyo tugende mu maaso. Mala okuva mu kkomera Katonda ansaasidde.
bampadde beiro bwe bampa beiro munoonyako bwe munoonyako ekintu yasooka okuŋŋamba yaŋŋamba munayi kulikayo biki konze kale nanga kati ate ekirungi nti bino ebyo baakukuttemu kigenda kutwanguyira okusaba mangu visa konze kale tewali buzibu ekyo saakitwala nnyo serious kubanga esi yali ensonga kubanga nali njagala kulaba akyasobola okuddamu n'ankolera ku mirimu gyange kubanga it was his ensobi yali yiye yakwata omulimu n'aguteekamu omuntu omulala oshegera it is her mess munange namusanga kati mukubira essimu ne mubuuza passport njikuleete olwo maze okuva mukomera naŋŋamba gireete oba yali I think it is Serena namusanga awo kugundi ku Serena ne mukwasa passport nenzira era nga bulijjo nenziramu ku zero nentuula wansi nenga kuluno kamuleka akola omulimu gwe munnange ennaku zeekulungula ngamuweereza message ngamuga ati munnange ki ekigenda mu maaso nga ngamba kakati nze tonteeka nnyo ku puresha ebintu byondi mubikolako ne mugamba sinnakuteekako ku puresha nkubuuzizza at least nziraamu n'atuuka ekiseera nga takyayagala kunziramu then wayite ebbanga ate nenda banga atanconnectinze ku muntu omulala mba ndi awo oli omusajja omulala nankubira essimu awo alina ekintu kyeyampeereza kyefaananyiza nga bw'olaba appointment naye bw'amala okumpeereza ekipapula kino mubuuza naye appointment eno gye mumpadde nga timumpadde ku bintu ndabeko ebyengenda okusomako oba ne briefing so that bwengenderayo at least mbeere nga siri ki I'm not out nirako idea ngenda okulaba musajja bwe yampeereza ekipapula kirina muno mugundi ate byayogererako mbusimayi kati tusoze tukola booking kati bwe tunamaliza waliwo empapula zetu twagala okumaliriza then bwe tunazimaliza tuyoke tukukonfirming ne ngamba kale tewali buzibu olwono ampadde omuntu omulala nentuuka ekisa ne mugamba mumu badde nsaba twogere bwe kiba kiganye badde nsaba ng'omuntu twogere ompeeko kyompa kale ompe hafu ompeyo akasente hafu tukirize nti kale kino kyagaana bwe namugamba bwe ntyo nga taddamu nentuuka ekisa nentandika n'okumubanja pasipooti yange nga naye agigaanidde ne mugamba mumu kale mpa pasipooti yange mbeere nayo nsobola okufuna wano ekirimu nsobola okufuna wano ekintu ekicuba kyonna kyonna n'agaana era omuntu eyanyamba nenfuna passport you cannot even believe it bakomrade nayina kulumba baawe Dax Katero bwe nalumba era mu byonna byenjogera bakomrade bye muwulira saagala mukwate omusajja oyo mumuteeke mu nsonga zino because omusajja oyo namunyo actually nze yamukubira ne mga Dax mbadde njogereko naawe ku nsonga ya mukyalawo nga mukyalawo yatwala sente zange naye mu byonna tebyandinumye naye communication nti omuntu mubuulire nti munaye tutuuse wano munange tutuuse wano naye omukazi wo tafaayo otegeera nampiita ne tutuula ne muganda wange oli munasitwago munnange kinaaba kiwulikika bubi okutwala ensonga eno mu media mbadde njagala oyogere ne mukyalawo at least ambulire kale tukole agreement ne bwana abampaye emitwalo 5 jokka jimmala tumaleyo nenjogera ne Dax oyo kennyini Katonda anjulira emirundi ogutali gumu ebiri nze singa najja dda wano bakomrade ne mbagamba bye nali mpitamu naye oyo omwami nali muwe ekitiibwa kubanga munasitwago munnaffe nga ekintu kino kijja kuwulikika bubi ne waliwo otuuka ekiseera n'owulira ng'oyabika babulaadi wa ne Uganda nga tokola kyali wange ne bwaba kyaliwo tagenda kulabirira paka nagamba mumu na yegwo do you know how I survive do you know how I survive nina okunoonya rent nina okulya nina obuvunaanyizibwa muzeeyi wange mulwadde gwompoleza abeera mbimanyi kakana asimanyi gundi osegeera ne mugamba mumonze ndi wane wakasikola gwatiriso oyina omulimu atiso oyina woosula nze buli kaseera mba nina okukola ki nina okunoonya how I'm going to survive ne mugamba dde njagala twogere obeeko kyonkolera at least get some money ompe ogaye nti omanyi Masaaba kino ekintu kyagaana kitegeera
kubanga ye kenyini yangamba nti ne bwe kinagaana kitya ngenda ku making sure nti bwe kigaana nkudiza sente zo kubanga yamanya nti messe yasooka ye kenyini yagikola. It was not my mess. It was her no muntu gwe yampa yakola ebintu ebikyambe. It was not my mess. Nanga nti bwe binagaana I will give you your money. Ye kenyini ngabingamba bakomuredi tewali kintu kyasinga kunnyiza mba ndi wano bino bye tuzunga omukyalo oyo ali ku ka birthday onomomo gwe mulaba ne ka odi ka video nkayina ngali ne mukwano gwe amusubizanga bwamuwadde ye milioni akyogerera mu kamera natunula bwenti nali waka waliwo yansindika video nagala banna agamba ntayina sente ali eri mukweraga ali mukusubiza banne nti mbawaddeyo milioni nanyenyo omutwe ninga nti omuntu ali mu public alaga nti ayina sente naye nze amubanjiza sente zange ndi wano tambazeemu magezi. Oli mu public you living a life gyoyagala okuprovinga ku bantu naye nga nkubanja sikuwayiriza kubanja. I gave you my money. Ebyo tebyandi nnumye naye communication natukane sana muuliraho nga ngamba n'okungamba nti nze tonteeka ku pressure nkole kakati mbadde kati kandu bagatire munange ntuuka ekiseera mubanja ndaba bintamye ng'obwongo bujja nti kanoonye ku bbaawe nga noonya bbaawe musajja we yali muntu mulamu and is a very honest person. Is a very honest person. Nga mukubira nga mugadaksi badde njagala kulaba tuogere ku nsonga zino ne munnyonnyola twatula ne mugundi ka restaurant kali awo kabaka lisamwe ne munnyonnyola ne muganti munne ekituuseewo kye kino na kino ne mukyalawo munange ta communicating nanga ate nga ndi bubi wano. Oshegera nangamba nambuulira ne mutegeera ng'omuntu ne mugamba naye gwompa magezi ki kati ndooza nze ne musaba daksi na musaba ne mugamba ekyo oba onkolera nkolera ekintu kimu njagala ongambire momo akole ebintu bibiri either ampe sente zange oba ampe ne passport yange. Kati momo bw'awulira ndooza baali ewaka ne bbaawe n'amubuuza nti passport y'amasaba eri luddawa momo lwaddamu okunkommunicatinga nange n'ampeereza audio nga mukambwe nnyo. Kakati lwaki ebintu obitadde mu daksi ne mugamba momo tondeekaanira, don't shout at me. Era nga bwe nkyogera bwe namugamba ne mugamba tondeekaanira, wandibadde na responsible nnyo. Ne weebuuza lwaki nabadde njogera ne bbaawo ne mugamba lwaki lwaki bwe mbadde sinayogera na bbaawo obadde tokommunicatinga nange ku nsonga z'okutambula. Bwe yamanya nti njogedde ne bbaawe n'alyoka akuba essimu nanga kakati ebintu obitadde mu daksi ne mugamba mbadde siina muntu mulala gwe nsobola kuteekawo kuwuliriza because gwe you turned a deaf ear against me. Era daksi ne mugamba nti nkolera ekintu kimu ati kambeere ne passport yange. Daksi n'alwana era passport nebadde nakagifuna kati nga naye efuuse ekizibu tabeera ku online n'ekisinga okunnuma nga mulaba page ye postinga ningenda ne kugundi nagenda ne ku page ye ne communicate ne mugamba not even once not even twice nga mugamba nti ningenda ku page ye ne mugamba nti momo mbadde njagala kwogera naawe ku page ye yennyini nga buli lwa postinga n'esooka wa at least andabe mugamba njagala kwogera naawe. Onumai nga siteeka mu bino simanyi biki ne nga njagala kale kubanga bangamba nga nti yali talina simu naye ekisinga okunewunyisa nga ndaba apostinga munnange. Oba ayina adimi kyemmanyi adimi naye abaabiraba